abawuliriza temwasuze mutya yesu yeebazibwe amanya nzirwa ekyo era nviridde kabuusu amiina weebale kuwaguza amiina n'otuuka mu linnya lya mukama waffe yesu essanyu liri ku bannayuganda kaseera kano abamu okwebaza katonda olw'ekyo ekyakoleddwa okuba nti abasinga bannaffe abatuuliriza mu kibuga mmanyi nti mwatuuse dda ate era n'ekyo ekigenze mu maaso tukkiriza katonda nti ng'ekkanisa tukyeyongera okusaba n'okukkiriza katonda ate naffe olunaku lutuuke asobola okuŋŋaanako ffenna ne tweyongera okwebaza omwoyo wa mukama mukyala Rachel wange musumba abamanyi abantu baatulindiridde dda awatali kutwala kadde konna babuuzeeko nga bwe babuuzizzaako ate tugende tuttaanye obuwanguzi bwaffe olunaku olwaleero mande ebeera y'aba student naye temwerabira nti twaleka eggulu eryetaaga twaleka obuwanguzi obwetaaga okuttaanya olunaku olwaleero wamu n'omukyala Rachel era ng'awa omukisa basingoozi okumanya repercussion y'ekibi yali atuuseemu lwekyo bajjukizemu bannaffe abakatwegattako ate tutandikirawo tweyongereyo mu maaso era neyanza musumba era okubajjukizaamu awo ng'amaze okuwangula ebyali binsumbuwa ennyo ate mukama n'aleetawo boyi ate ne wabaawo okuzontoowala kankitebwe ntyo nga musumba tomu ne wabeerawo embeera eyo ate neze ebintu emabega nga tulina okuddamu obuto kwenenya kwegayirira mukama alyoke akole byekiza bannyonnyole we twakomanga gundi message ezaayiika zaali nnyingi nnyo ne baŋŋamba nti ne bankakasa abawuliriza nti musumba ekyo tokivaako kubanga ekyo ekisinga obukulu bannaffe bakiyiseemu ate era ne batamanya ngeri yakukivaamu newankubadde okukiwangula so bwe kyatuuka omusumba nga tumaze okuzontuwala kakiyitebwe ntyo nti olw'okuba nti byali bingi olwedde nga we tuvudde wonna nga tumaze okutestingako nga tumanyi at the end of the scene what are the repercussions so ningamba nti nyina okugumira mu maaso ga katonda however nti amaanyi g'okukivaamu byali si byangu kwegamba nti okufuna amaanyi agakivaamu bannaffe kibalambulire bulungi nti wakati mu courtship nga mutegeka okugenda okukyala n'okwanjula ebyaffe ebyabalokole nga bwe babitegeera kibalambulire bulungi era nga tutekeddwa okukyala n'okwanjula ate jjukira ffe abalokole tubeeramu n'okwanjulira ekkanisa nga tetunagenda n'ewaka kati ebyo byonna nga tewali kikolerwa naye nga confirmation owa katonda zo zimaze okujja nga buli omu ategedde yoono kati awo ne wabaawo okwonoona ate ndowooza of course katonda kyeyali tatusuubiramu oba ekitakkirizibwa mu maaso ga katonda kati okwonoona bwe kwatuukawo kwolwo nengamba nti ku luno sigenda kuva mu maaso ga katonda wadde situukiridde wadde sisaanidde nayinja kufiira mu maaso ga katonda mpaka ekisa bwe kinampaalulayo nekikola kikindokola oba nekimpanguza mu mbeera eyo wabeerawo obubonero nga katonda ndaga nti si musanyufu ku byali bibeerawo ate makati w'ebyo byonna era olw'okuba nali nsazeewo nti ku luno nja sigala mu maaso ga katonda nasigala nga nzija wano nga nsaba ne overnight nzijjamu nga bulijjo ne nsigala wenyina okubeera katonda we yali antadde kubanga nali maze okitegeera nti neetaaga okubeera mu kwegayirira bannaffe abatugambye nti ennaku 10 ez'okusaba n'okusiiba ze baalangira wano ze twakomako ng'otwala akatoge wa booyi ennaku ezo 10 nga ze balangirira nti kunoonya katonda kwetuwaza kwetukuza enjiri ebeera nno y'amaanyi mu nnaku ezo kati nze makati w'okwetukuza nali nsazeewo era nti kati ngenda kwetukuza naye nga bwe nkugambye ekibi bw'omala okigwamu weetaagira ddala ekisa kya katonda oba omukono ogw'amaanyi okuwalulayo olyoke wangule so nti makati y'okusiiba okwo kw'ennaku 10 nali nsiibyeko ennaku 5 makati w'ennaku 5 ze nali nsiibyeko era nenziramu nenyonoona era mukwonoonaawo ndowooza katonda n'agamba ku luno kankuwe n'ekizibiti kwe kuvayo n'olubuto okwolwo lwennyini
Yes. Kolo mpozi waddamu wali otwala ki? Wali omutwalidde kaki? Katogo. So kachao erawo ekisibo kyo kyanema kubanga bwe natuukawo nga maze okumanya nti kati nekyembadde nzimbye kwera kiganye. Nabeera nkiyite nti mwalimu giriti, mwalimu shemu, mwalimu okwesalira omusango, mwalimu bingi, feelings zaali nyingi. There's a lot of feelings there. Zenalindiringa nazo. Tewali akulaba nga ggwe omuntu. Yes. Wali tewali andaba naye nali nkimanyi already nti Katonda yakola ki? Andaba. Kubanga already n'ebirooto bye nali ndoota, nali ndabira ddala nti Katonda akola ki? Ategeera ekiriwo era si musanyufu. Kati ekyo kyekyasinganga okundetera giriti. So makati w'ebyo byonna ngenda okumaliriza wiiki eyo nentegeera nti olubuto nduyina. So bwe namala okitegeera what is the plan? N'omwami saasooka kumugamba. Nensooka nembeera mu kutya. Neneebuuza how am I going to do this? Already komerawo omuwanguzi waffe emikono gyaffe amaze okubanjulira akaseera kanero leero nga tugenda okuttaanya obuwanguzi bwaffe butasaanira kusuba eri basingozi mwenna okwana ebibuuzo byonna betwaleka nga bipendinga lunaku lwaleero byakuddibwamu tovaawo tukomawo oluyimba lwabisirikirwa tulumanyi munnange nagenze nendukolako omuwaaka nendulabira ddala nga wammanduuza nakabadde bisirikidde School Kabawa, I'm in Midland Parent Secondary School, Kalagalampiji, abatuukako program yaffe n'enganji era nga Victory Junior School bagambye bakyali ku musingi gwa kirokole ly'abawala n'abalenzi ab'ekisulusaako n'abaviwaka n'essomesa okuva ku nasale paka P7 lina abasomesa abatendekedde abalina scripture ina ne bayigiriza abaana empisa okusaba n'okutya Katonda essira liteekeddwa ku musingi omugumu naddala okusoma spellings n'okuwandiika obulungi era ng'omwana basasula emitwalo 400 ate ng'omupaliso masuuka bulangiti ebikopo masowaani byonna bisangibwa ku ssomero bakujjukiza nti okusoma kw'abaana kujja kubanga kugenda mu maaso era ng'okumanya ebisingawo ojja bakubira ku nnamba zaabwe z'amasimu ku 0704 230 8mm ne 0758 00N 900 ate bo bannaffe aba Midland Parent Secondary School Kalagalampiji nabo batuusaako programu yaffe eno era nga bo bagamba ssomero liri ku musingi ly'abawala n'abalenzi ab'ekisulusaako n'abaviwaka era nga lisomesa bulungi nnyo ddala emitendera nno gya njawulo era nga bagambe batya bagamba nti security eri abayizi y'amaanyi kussa n'okukwasa empisa era nga bakugamba nti ebitabo peene yunifoomu eddagala ly'amannyo ery'engatto sabbuuni ayoza ddagala ly'amannyo ebizigo ekikopo essuwaani emitwalo giri 54 nkowandiisa emitwalo 5 ate ebitabo peene yunifoomu lanchi school fees emitwalo 28 ewandiisa mitwalo 5 ebyetaago ebitayogeddwako bagambye gye bisanga omuzadde gwajjo bisanga bikwasaganya era nga n'abagenda okwewandiisa ofiisi embalala zisangibwa ku Ikura building second floor room S21 okuliraana Balya Plaza Ntale Road Mbalala asite era nga bagambye 0754 776 558 ne 0781 kojja okubanga obakwasaganyisa bulungi nnyo ddala. Okay. Katulabagane muwanguzi waffe taanya ekintu. Okay, so bane ntuuseewo Musumba. So bwe twamaliriza nga tumaze okutuuka ku ekyo era omwoyo wa Mukama nasigala ng'akola ki nga ndumiriza kati mu ekyo njagala bategeeza nti amaanyi tegaaliwo kiri awo nti ag'okusobola okudduka wabula n'ensigala mu maaso ga Mukama kakati ate kyaddirira nga ndi awo nkyali mu kusaba n'okwewaayo ekiro tekyasinga okumpalulayo ngenda ndoota nga ndi nali somewhere n'abaweereza abakyaki be nali mpeereza nabo mu praise and worship so nga nendaba Yesu. Kati bwe nalaba Yesu yali ku kifo kiringa pulpit kiringa katuuti. Kati bwe namulaba ntandika oluyimba olusinza olugamba how excellent is your name. Pozi wali musinziira. Yes. Kati oli mwegayirizi. Mala okutandika oluyimba olwo aba worship team benaweerezanga nabo kubanga baaliwo awo nabo ne balistukiramu ne tusinza ffenna. Bwe tulumala Yesu
Yesu n'agolola omukono atandika okuyita omukoomu ng'abayita katuute waali. Yayita kati mu buliwo waliwo omuwala gwe twayimbanga naye mu kanisa ng'akola zidisikoodi ng'akola ki kati nga bw'omanya ebya worship ebyo tebibulamu ng'atera okwagala nnyo akazindaalo ate te nga bw'akwata akazindaalo banne ne bakugamba mu baakinge bannaye nga byayimba bikusobera kati ffenna tetwamwagaliza nga kukwata akazindaalo okubakulembera olw'embeera yeeyo naye kati bwe nzira mu kirooto Yesu yayita omukuumu n'oyo omuwala n'amuyita ate nze kennyini n'akola ki nandekayo natampita kati mu kuswala okungi neneetwala mu maaso nange nenyimirira katuutaawo bwe nayimirirawo yajja kati akwata omuzindala kwasa oli gwe tusinga okunyooma nagamba tandika tendereza najja nankwata omukono nti wadde oyimiridde wano tozina yimirira buyimirizi tozina toyimba akugoba ku buweereza bwe ng'oli mu kuzontuwala wenkaliza katuuti bwe nava mu kirooto nemanya nti kati kirabika kyansi ezikoze eki ziweddeyo mpozi n'akatuuti wali okagaaniddeko naye kagaaniddeko nga ngamaze enfiira mu maaso ga Mukama. Yes. Eyo naye ndowooza eryawo okubaweereza nti nagamba nfiira mu maaso ga Mukama ye bw'anankwatirwa ekisa anoonye engeri gy'anyambamu naye ku luno sigenda kuddamu kudduka mu kanisa kitegeera ensonga yange musungu tujjukira luba lyodduka n'omuyisitana kati ku luno ningamba Mukama nfiira mu maaso go gw'amanyi so bwe mala okuloota ekirooto ekyo natya nnyo ekiro ekyo nali nsuze wa anti wange zali ssaawa 11:30 kati owa anti twakeeranga nnyo kati ngaze okunkyekingako munyumiza ekirooto kye naloose yangamba kimu lwekyo wenenye ekyo kiri direct wenenye waliwo byokola ebitakkirizibwa mu maaso ga Mukama kyekitegeeza ate ne katuuti yes kyoba okola wenenye yali tamanya ebifa mu bulamu bwange nenvaayo bwe navaayo nengamba Mukama nkole ntya kirabika kino kikoze eki nenzija nentuukirira omusumba wa wano ayina oluganda kooli nemunyumiza ebyaliwo byonna nangamba kati kyolina okukola nnyabo olina okwenenya gwalina okusalawo n'osiba zippu noononya engeri gy'oweedistansinga neweenenya Katonda akole ki akusonyiwe kubanga ekisawo ekiri so oli naye nemutegeeza nali maze okumutegeeza nti ndi bwenti ne bwenti olubuto lwatudde ate yali talina buzibu kubanga ye yali akola ki like yali alwagala so kati bwe mbiyingizamu omusuma nangamba kati olina okukola kola bwoti ne bwoti nagamba gye wandikoze nga tonnaba kuyingira mu kibi nengamba Mukama ku luno olina okumpa amaanyi oba ntya nina okikola era nakikola jjukira ndi lubuto already naye era nakikola okola ki ekyokwedistansinga posi distance yafaanana atya kati olwo kwegamba nti obutaddamu kukola ki kale obutaddamu okukwata ku meter box mpaka nga Mukama amaze okukola kyalina okukola so nembeera wano mu kwenenya nenkabirira Mukama nenenenya ate neeri nensalawo nenkola ntya ebyakatuute nembireka yes amala ebyakatuute kankole ki already Mukama amaze okugoba katuute direct nsalawo nebyakatuute nenkola ntya ekyawandiikibwa kino ekigamba nti bangi abayite bangi naye abalondemu batono ate tekiri nti nno oli katuuti oweereza ow'oluganda tekiri nti nno obuulira n'enjiri tekiri nti nno oli oyogera mu nnimi ye Katonda atunuulira mutima ate kyasinga okunnewuunyisa bwe twanyoomanga nga tetwagala akwate akazindaalo Yesu n'andaga nti gw'alina okukawa yatuukiridde okakwata Yesu n'andaga nti yatuukiridde okakwata okusinga nze kyakukuba ekyo kyankuba wala nnyo kyankuba naye ndowooza kyali kisaanidde so mu mbeera ng'eyo musumba
nembeerawo bwentyo nentandika eri ngendayo nsaba naye akatute nenkola ntya olwo n'aba okukyakyo obagamba nti bannange nina okutereeza naseerera ntya namala nenkyogera naye nalina okusooka nenfuna obuvumu obukyogera tujja kutuukawo naye tekyali kyangu so mu mbeera ng'eyo musoma nembeera mu kwenenya mu lulimi lwaffe mpozi kye bayita okukola ki okay ekigambo eba kyaffe kyewaffe ebunyarwanda musoma kizitowa kyoba togenda okwogera kizitowa kinnamye okwatula kireke so namadde nja gikubawo simanyi oba kizitowa kakati mu mbeera ng'eyo musoma nga ndi mu kwenenya natwala akaseera nga nenenya eri nga ngendayo nsaba fellowships eri nayo saabula ku kyaki ne practice nga ngendamu naye nga sigenda katuute kati mukwano gwange oli ow'omunda nali maze okumwatulira amazima jjukira ye twali tulina mukwano gwaffe omulala twali tutandiseeko prayer group for every Wednesday nga tumiitinga nga tusabira mbaga ya Rachel nga tebamanyi ebifa munda naye nekituuka ekiseera kyatuuka ne mbabuulira amazima kati ye ne bwe nayimirira okuweereza yali akimanyi naye nga ab'ekkanisa bala tebakola ki tebakimanyi tebagambe Rachel Zeera nga luli bwe yali ayagala kutukutuka anti bandaba nga mu practice ne mu gundi mu kwaya ntuulayo naye katuute nze nga sigendayo sigala ntudde Mukama n'atuyambe bannange abali eyo mukwano bw'otegeranga nti ebintu byasoba teweesoosa so ningamba akazindala kankole ntya kankeesonyiwe so mu mbeera ng'eyo natuuka ekiseera nentandika okufuna obubonero nga ddala Mukama akoze eki kwegamba engeri obubonero bwe nafuna naddamu okukungula ankungula emiyembe egyengedde obutunda mbunoga ebintu bwe bityo naye Mukama teyaddamu okwogera nange direct kati bwe nalaba ebyo essuubi ne lidda era twamaliriza ne tugenda mu kyaki ne twanjula mu kyaki mu kanisa Sumba yatukola bulungi nnyo kubanga wadde yategeera ebyaliwo yayimirira naffe paka ku last moment era mwebaza so ne tugenda mu kyaki ne twanjula omwami abo ne batukkiriza ne tweyongera mu maaso olwo omwami sente yali azifunye ezo ze mwali munoonya zaali za kupangirira musumba luli lwaki temwazipangirira nga tuli mu kukkiriza bw'oba olina ekizibi temupangirira mangu ebintu so ne tugenda ewaka nawe nekubanga ogenda ojjambala ng'ebintu byayita mudda ne tukyala tumala okukyala ne tubasuubiza tukomawo twagala embaga bagamba tewali buzibu ewaka ewaffe tebakalubiriza bagamba nti muzeeyi akugamba leeta akasimuza abaana bange sikola ki sibatunda kale olaba kiwatya okusooka nti n'abanyankole basaba simanya basaba ebintu nagamba muleete akasiimo naye kati engeri gye twali nga ffe abaagala embaga nga tulina okunoonya kye tulaba nti kijja kukola ki kiri wate okutukolera embaga kubanga ate tetulina kumenya muzeeyi olwedde tetumuwadde bye twanumuwadde ate ataka okuteekamu so twalina okulimakinga sure nti bye tuwayo bisobola okukola ki otukolera embaga kibaita okuhinjira yes okuyinjira ate okuyinjira olwo ndowooza nali nsinga okwetaaga nnyo nali nkwagala so awo Mukama n'atuyamba tebyali byangu era ne ttiimu yange eri ne twongera okusaba ne tusaba lubuto lukula lwali lukula ate ludda mabega luvaayo embuto ezisooka ezo tezitera kuvaayo kati awo Mukama n'atuyamba ne tufunako sente z'okutandikirako ne tuziteekayo ne tubagamba n'endala tujja zireeta so kati awo njagala nkulage nti Mukama asigala alumiriza ndowooza Mukama yagamba lwaki akweka abaweereza bange awo najja ne ndoota ekirooto ntudde mu kanisa yange eri wensabira waliwo omuweereza gwe sitamanyi ng'ali katuute naye nga yaliko amafuta g'obunabbi nangamba gwe muwala gw'osirikidde ekyama onookigamba abaweereza oba nze kennyini nkibagambe wangi Katonda nkuwulira onookigamba abaweereza oba nze nkigambe bane ne mugamba ne mwegayirira nti nkwegayidde sirika nja kyogera
awasirwa ajja katuuti n'akuyumusayo ne baddamu ne bakulagula buto kati bwe mva mu kirooto ne ngamba kati ndowooza kiseera kituuse nkole ki yatulira ab'ekkanisa okwenenyeza ekkanisa naye nagenda natuula n'omusumba omukulu era nagenda n'omwami wange ne tumubuulira ebiriwo era naye kyamukuba wala naye n'agamba ekyoke bwe kiba kyatuukawo ezo nsonga zammwe ne mukama bwe mba musobola okwenenyeza mukama n'abasonyiwa sirina buzibu naye mujja sinkana administration y'ekkanisa era naye akireeta kuba mune obeera omuweereza abantu ne biyitingana ebintu ebyo bivumisa erinnya lya mukama kati awo twasinkana administration y'ekkanisa ne tubanyonnyola abamu ne bakitegeera abalala tebayanguwa kitegeera naye nebaza mukama nti bamala ne batusonyiwa so mu kutusonyiwa bayimirira nnyo naffe oluggo okyogera tekaba kajanja abamu akyusa bukyusa kkanisa abo kasita ensizi ezino ziringa nali nsobola okukyusa musumba eziri mu Kampala bw'abanga yayonoonedde wano eri ng'agenda eri musumba nali nsobola okukyusa naye nze kyandumiriza nnyo nali ndwana nnyo okulaba nti mukama ansonyiwa ate nategeera nti ne bwe neekweka eri kijja kunsigalako so kanfiire wano mukama nankwatibwa ekisa nansonyiwa kyekyankuumira waawo kanswalire wano yes nagamba kanswale naye making sure nti amakubo gange ne mukama gatereera kati ffenno tudduka bantu era tekibeera kyangu musumba okusigala buba buvumu bw'amaanyi ate ne mukwano gwange oli yambeererako nnyo nga naye ngamba lwekyo guma teyakusalira mangu misango teyakwawula n'akusosola n'akulabanga ng'ekivume era ne kaakano ye my best friend era ye yali ne metronu wange amiina so musumba nengumira awo n'oguma Rachel nguma ekiseera kyatuuka ekkanisa ne batusonyiwa bulungi bonna era ne bayimirira naffe olwo ttiimu y'abayimbi bonna ejja mu administration administration ebeera church elders most times era wabeerayo ne pasita w'abayimbi kale kwegamba abantu abo bwe batyo ng'olina okubayimiriramu so nabo ne bategeera lwaki kati mbadde ntuula nga siyimirira yawakanyidde katuuti nabo ne bategeera lwaki ntuula lwaki kisiyimirira naye golooza ki ekisinga okuba ekirungi Rachel mukange efaanana bwetyo omuntu singa obadde ng'ogudde mu kibi twandisigadde katuuti kwe twandifiiridde oba kikulu omuntu okumenyeka mu maaso ga mukama kirungi n'omenyeka naye kati olaba lwaki tekiba kyangu olinamu ekyo gamba gwe balaba nga siimirira ne banalowooza ki kitegeera banalowooza ki kambeerewo ate sikambeerewo naye sijavaawo ate omu bwe asala okuvaawo avaawo ng'addukira ddala nadduka olw'okutya ekiswalo kitegeera naye nagamba nja kufiira mu maaso ga mukama gwamanyi mukama kyononkolera yes so awo mu mbeera bwetyo nate ekyasinga okungumya mumanyi bayibuli ne tuzaamu nnyo amaanyi nasomanga nnyo 2 Chronicles 7:14 ngagamba nti if my people who are called by my name shall humble themselves and turn away from their wickedness and pray I will hear them from heaven ekyawandiikibwa ekyo nakyagalanga nnyo ate neesomanga ne Jeremiah 18:7 anti kati ekikwata ku mbeerayo bayibuli eno yeewuunyisa buli mbeera gy'oyitamu erina ekyawandiikibwa kyayo kati Jeremiah 18:7 ate ekyo kyo kirungi nnyo n'okusinga wali kati ekyo kigamba nti bwe ndisalawo eggwanga okumalirwawo oluzungu lwe lukireeta bulungi kyogera mu luzungu tukitegeere nti if I announce the nation to be destroyed and this nation turns back and repents from their sin I will revise my decision ndikyusa okusalawo kwange nti oba ndiddamu okusalawo kwange kisome musumba bw'oba osobola okituukako
ngogira agena maso nzenda kibasomera Yeremiya 18 ogw'omusanvu 18 ogw'omusanvu ye yabadde yagudde agenda golokoka olwaleero kati ebyawandiikibwa ebyo musumba ng'abinzizamu essuubi nga ndabira ddala Mukama asobola okukola ki okunsonyiwa ngamba kangwe maaso ga Mukama ate n'omusumba nga amaze okunjigiriza nti obufumbo bw'obutandikira mu kibi nti wabeerayo repercussions ezo zisanga ezo songa n'okukolota tokimanyi waziwona era saziwona naye naziwangula Mukama yampisaawo nasasula ate nempitawo mikwano gyaffe abalungi Yeremiya 18 olunyiriri lwa 7 lugamba nti bwe ndiba nga njogedde ku ggwanga ne ku bwakabaka okusimbula n'okumenya n'okuzikiriza eggwanga eryo lyenjogeddeko bwe lirikyuka okuleka obubi bwabwe ndyejjusa obubi bwe nali ndowooza okubakola. Amina. Kati ekyawandiikibwa ekyo nga kinsamu amaanyi nga ndabira ddala Mukama asobola okukola ki okukyusa manyi sometimes n'omusajja bw'amala okufunisa olubuto kizibu nnyo okuwasa kiri common nnyo kiri kyanjawulo era ekyo naye nze nakkiriza nti Mukama byonna asobola okukola ki okubikyusa bwe mba nenenyeza mu maaso ge nembeera awo ne tutandika meetings z'embaga mukyaki nabo nga bakola meetings za Richard ate nga bamaze okutegeera ekiriwo naye ne basalawo tebagenda mwabulula olwo mulina kutuukiriza butuukirizi. Yes. Tito emunnya kyayogerako Titus 5 ate nekyali kinduma nnyo musumba nga kinduma okukwata omwana wange ne muzaalira mu kibi nze nawuliranga nga kindumiriza nti kati already nyonoonye ate n'omwana wange azalirwe mu kibi nengamba nedda Mukama olina okukinfisaawo so abantu batuwa ssente musumba ate n'omusumba natwanire twajja wano ne mutundwe nawo katuute mu mbeera bwetu yonna naye omusumba era nayimirira naffe era musumba oyo omusabira Mukama muwe omukisa nayimirira naffe abakyaki nabo wano ne bayimirira naffe ne batusondera munaye ebyamuzeeyi ne tubumuwa ne tukola emikolo gyonna nejjuggwa bulungi. Emanyi ensonga gye nali ntandikiddeko wali bwe wali ogambye nti omukazi ajja namulaba nga mwavu ne nkugamba nti embaga wali ogirabyeko engeri gyekolebwa era okomekkereza ng'okola ekintu kyekimu ng'enkola embaga weekola etya nga bwebeera kati awo kyakuggyako ki tuddeyo wali eri bannaffe abajjukira abakozi bajjukizemu omusajja wamulabanga mwavu tasobola kwafoodinga aye n'ekirala nga ndaba kati bye banamusaba ewaka byanabijjawa lindako naye musumba sikugamba nti ebyo bye byaleetera okutuuka kwekyatuukako kitwatuukako anti luli nakikubuuza n'oŋŋamba nti okulwalwawo omukyajja yali ng'alayika ebintu tajja bitereeza nekubuuza nti embaga bwetyo embaga z'abalokole ggula bazikolebwa zitya Ekaba akalolo tukakubiri Katonda ebintu bimaliriza era nga bwe wakisuubira era nga kimaze ne kibanga bwe wali okikoze otya nga bwe wali okyagadde tweyongereyo naye musumba nga tetunatuuka ku mbaga nagenda nenfuna ekirooto tumaze okugattibwa kati bwe tumala okugattibwa tujjeemu tunda okwebaza ne tujjamu engato ne tuzireka ku mulyango n'omwami kati tumala okuva mu kyaki tumaze okwebaza tufuluma tunoonya engato tetuziraba twanoonya engato musumba ne tunoonya engato kati omwami n'amala n'akoowa tuli mu kirooto n'akoowa ye n'akita n'abivaamu ebyokunoonya engato ezo ze tulina okwambala nze nenoonya engato paka nemaliriza nga nzifunye naye nga nakooyetta ekyoto ekyo gwe nakivaamu nentegeera nti ebintu biyinza obutabeera byangu era nembulirako my fellow intercessors ne tusaba musumba amagenda g'amaka ne tusaba musumba tuva mu mbaga embaga ekoleddwa era ne wedding twakikolera wano Kampala nga tuli myezi 5 olwo era tukuziza so embaga bwe yagwa musumba
nitutandika okupatikana n'obulamu. Omwami awo nga twakafunangana bwe yali asomera Bible College ne wavaako omuntu n'amugamba genda oyiga embroidery nze ngenda kuwa ebyuma okole ki otandika okole. Era yagenda na training embroidery mu kibuga. Kati amala okutraininga olinamu ebyuma naye nga okubiteeka talina. Kati engeri gye yali talina n'afunayo eyo abantu bakolera nga tumaze embaga. Kati bw'afuna abo bakolera ogenda ne bakola ze bafunye bakusasula okusinziira bwe bakoze oba bakuwayo 15 oba omutwalo bwe bityo. Awo no tugenda okukomerawo nga bayingidde kye bayita obufumbo kati batereezezza bakiyita kutereeza. Naye weewalanga nnyo singa ali eyo sitaani okutandika obufumbo bwo bagiyita endagaano y'obwenzi. Waliwo yabadde atubuuza nti kiki kitwala bwe kiba nga tukitandise bwe tutyo. N'endowooza we tugenda mukwano weewali we tugenda okuyigira ate ekirala okusonyiwa Katonda akusonyiwa naye okusasula omutango gw'ekyo kye wakola. Si bwe kiri maama wange mu embroidery. Gatukomewo tuva. N'abalabirira abaana mwena tuweereddwa omukisa eri bannaffe basingoozi engeri gye tuteekeddwa okutambuzaamu obulamu ate ng'oli muweereza mu kweggamba buli eriya yonna nkulu nnyo ey'olunaku olwaleero. Mukyala lwekyo Anji Musumba tubadde ku embroidered. Kati ku embroidered awo tumala okufumbirugana n'asigala ng'agendayo bw'atyo. So engeri gye yali talina kifo waakolera kati ng'alina okubeera kw'abo balina so ng'abayambako in case bakozeeyo ne bamuwaayo kye bamuwaayo. So twatuuka ekiseera olubuto lukula ngenda mu mbeera y'okuzaala. Kati mu mbeera y'okuzaala awo nawo waliwo obujulizi Musumba. Obujulizi kati nali awo omanyi bakkiriza nti simanyi omukazi bw'obeera olubuto olina by'olina okukozesa then osobole okuzaala obulungi. Kiruddawa So sibimanyi naye manyi nti weebiri Musumba. Balokole oba mu batannalokoka? Simanyi naye kirabika waliwo n'abalokola babikozesa naye nze simanyi kati ekyo sirina bukakafu ku ekyo naye nkimanyi nti weebiri. So mukwano gwange oli anti oyogera nnakazadde kati kyobolaba. Mukwano gwange oli omukyaki mukwano gwange nnyo. Ye yajjukira yafumbirwa nga sinafumbirwa n'azaala ate nze yamubeererawo. So teyakola bintu ebyo by'alina okukola ng'akkiriza nti Yesu agenda kukola ki muzaalisa. Omwoyo omutukuvu yatumenya. Naye okuzaala bambi mukazi wa twamuyisa bubi nnyo ate at the end ne bamulongoosa. Kati engeri gyali mukwano gwange nnyo n'ewaka baali bamumanyi. Kati nange ekiseera kisembera maama n'ansindikira byennyina okukozesa. Bw'abinsindikira ngamba kimu making sure nti obikozesa kubanga gundi teyabikozesa omanyi kye yayitamu. Kati bw'oba oyagala kuyita mu kubeera nga gundi nawe bigaane. Byali bifaanana bitya bibeera bitya? Kale it's habo naye Musumba byali bingi. Anti mbuuliraako munnange naffe tutegeere lesson tulane. Basingo bagenda kufumbirwa. Ebimu kale bibeera ngu byakunaaba ebirala olina bw'olina obikozesa n'obitereka bw'obiterese mpaka omwana bw'azaalibwa n'obifuluma ebirala olina obikozesa nga olubuto lukutte bwe bityo byonna. Sooka ombuulire mu kkooga. Musumba sijja bitotola kubanga saabikozesa so sibitegeera bulungi. Naye baakulambululira. Engeri gye saabiteekako mu mwoyo saabikwata nnyo. Kati nengamba tofayo nja bikozesa. Jukira nze yasiibiranga ku lubuto nze nasiiba mpaka ku last moment Musumba awo ku lubuto naye nga nsaba Mukama anyambe nsumuluke bulungi eyali ssaala yange. Kati Mukama n'anyambawo nampa ne byawandiikibwa. Nali nyina Exodus 1 abakyala b'Abaheburaniya abo nga nyina Isaya 6 ogw'omusanvu. Mwenda. Yes.
nituuse ekiseera eky'okuzaaza ne sizaaze nazaaza ndigala olubuto lw'oyazaala ekimono mwenzaanze ate mabega wagamba nti mulizaala n'abaana bamwe nga temunayingira mu ki bwe mulina ozaalira kati ako kweke nasinga okwagala nina okuzaala nga sinayingira eri muleba wundi bale nensabira mu bugunde waliyo ne First Timothy nti bwe muligondera ababba bammwe temuliraba bulumi kuzaala kwammwe timosaliruddawa mu First Timothy eyo naye musomye ebyawandiikibwa ebyawandiikibwa ebyo bisatu nabikozesanga nnyo nga mbisabiramu mbisiibiramu nga Mukama nyina okuzaala bwenswala eddagala lino sijja likozesa naye bwenswala tuswala babiri ku luno leka tuswale babiri naye sijja bikozesa so ekiseera kyatuuka nga sina kyenkozeseza ngamba mwoyo mutukuvu jangu omenye mwoyo mutukuvu buli kimu mwoyo mutukuvu naafuuka mwoyo mutukuvu kati omwami nga taliiwo omwami yaliwo omulimo gwe nga ki tugende mu maaso mwana wange omanyi buli kintu kyonna mwakirekera sitaani kwegamba naye ng'ebintu emu Katonda yabiteeka waawo bikolebwe nga bwebiyina okukolebwa mu nkola zaazo ekiseera kituuke tuve ewaawo nakola mpaka olwokutaano olwomukaaga nali sirina kukola era n'enjozi engoye zange nga bwe nina okuzooza zonna saawa 5 ogw'ekiro ndi mu kunaaba mpulira bye sategeera nti yali first time ne mugamba kirabika nali mbulako jirita ku bye nali nshopinze byonna nziruka ku dduuka nfune jirita nangamba yopa ku kaki olowooza abafuna abaluma olubuto bonna bazaalirawo oyinza okuzaala nga wayisewo ennaku nga 2 ne ngamba oyo si ye Katonda gwensinza ndeka ani akugamba bawange tenamugamba kimu oyo si ye Katonda gwensinza nze ndeka nze nkya ku makya ssaawa 3 nsuubira okuba nga nyina bebi naye nebaza Mukama olw'okukkiriza kwe yampaawo nasula awo mu nnyumba yange ng'olubuto lunduma bwe ziwera 12 nkubira omukyala wange oli mukwano gwange ow'olubaga nemugamba jangu atuuka awo twatambula mpaka ku ddwaliro nazaalira ekitebi olwo nga ndangirira Mukama bwe ntuuka mu ddwaliro nze saagala kutaaga bye ndaba abakazi gye bataaga njagala omwana gwe amanyi oba n'okikola otya naye nze njagala omwana nkole ki afulume nveeyo natuuka mu ddwaliro Musumba bwe natuuka ku mulyango gw'eddwaliro geeti ndowooza bwe nakoma okutegeera natandika okufuna bye sitawulirangako ng'obulume buyitirivu nengenda ne bankeberako omusawo nangamba gumikirizaamu bwe zaawera 3 nangamba jangu bwe yankwatako nangamba ssaawa ya kuzaala Musumba nenzaala omwana nga bwe nakirangirira bwennyini badde ngamba tebyakola ebya Mukama nti mwana wange nzengaani mujjutegeera akalulu n'engalo ebibaza mu ndagaano ze mutamanyi omwana yatugamba wano baamuwa emmumbwa maama we nga bagiyita emmumbwa ya kibinyi musambwa gwe mukifuga kati gwe mulokola oli eyo emmumbwa ya kibinyi tomanyi tewali kyenalya kyogera tewali kyenalya nenfuna omwana abakazi nga bakaaba wuuwizi nga ngamba Mukama wano yogera ki kakati Mukama tuukiriza ekigambo kyo okwe kwali kaaba kwange kokka kwenzijukira kwe nakaaba kalulu ka Yesu amiina Musumba nvaayo kubira abantu bange nzadde mama yaŋŋamba kimu akalagala kali nga kakola olaba tonaweza olubuto olusooka towezeza ne ssaawa 18 ne ngamba nedda maama nze sirina kye naakozeseza Yesu yekka ye yanzaalisiza yagamba lwekyo oli kiwali mugamba nti ye olina Yesu akalulu omanyi nali ku mizigo omwana asooka bagenda okulaba nga sirina kyenkozesa nembawulira nga boogera ako nno kalokole naye omwana ajja kayita mu kamwa era nange abalokole babingamba naye emikwano gyaffe abalungi kyetuvuddemu tukivaamu na mutima ate ne tuyingira mu ndagaano ya Katonda abalokole babingamba nga bangamba gwe weesiga kinaffe tuli balokole naye bino ebintu bikola Mukama naye akola ki naye omwoyo omutukuvu yampanguza nempangulira ddala kati awo Musumba tuvaawo ndowooza olunaku lumu nja kuleetako ku muwanguzi alina embeera efaanana bwetyo Mukama omwoyo omutukuvu bw'anaŋŋanya omukyalo oyo kasita entambula baagitadde anti Florence ampulira abakyala biki bye bafuna mu kaseera akafaanana bwe kati emizimu ngeri gye giyingiramu abaana ebintu ebibeerawo
nzera kyenatyanga omwana wange kumuyingiza mu ndagaano nga mumwana ono sijja muteeka mu ndagaano zitategeera kati awo nga tuvuddewo Musumba tuyingira mwana Kawere akasente tukali akaggwawo ndowooza kyali kiseera ekyokusasula omutango gw'ekibi kasente kaggwawo ke mwajjawa tukali akaggwawo kona nti nali nkola yes twayavuwala Musumba nga nfumba pulasika y'obuugi temuli mata temuli sukaali nno nga bwe nyina okunywa kusiibira omwami agenze kuyiiya akomaawo kakomezawo mukagula ekyeggulo n'enkya kyekyo era nze nakolera ku weeks 2 okutandika okukola n'omwana wange ate nali nkolera Walegayaza yali okola mulimu ki asule wankulukuku nga ndi kansela nali nkola nga kansela in a rehabilitation center yes Musumba obwavu bwatuluma nebutuluma banebulibwa nzijukira kiseerabira nagenda nga ku dduuka ngula kota y'omuceere ngula kota ya kawunga ngula kota ya sukaali nga buli kimu kota y'omunyo nga buli kimu tugulira mu kota ate ng'olwo nalwo Mukama nga bayambye muzifunye twayakola Musumba ne tuluma obwavu ekirooto ekyokunoonya engatto kitandise ekirooto eky'engatto ne tutandika ne tunoonya engatto nga tezirabika ate nzijukirako n'omwami yatuuka nga ekiseera ng'afuna ebifo ansaba sente asasule ebifo atandike kukola eka nga sente enzimuwa katugambe kubulako emitwalo nga 8-10 tumaliriza nga ndese namuwadde tuziridde ng'ekifo takisasudde bwe bityo ng'azitadde kameeza ne tubeera mu mbeera bwetyo kati twatuuka ekiseera lockdown wejjiramu lockdown yasooka jjukira omwana akula ayagala amata ayagala biki lockdown teyatuyisa bulungi n'akamu twabeerawo naye bambi abantu bange batusapootinga nnyo ndowooza bo bakitegeeranga obeeraawo muzeeyi n'abasindikirayo 3-5 kati nga amaaso gonna gali eyo ne tubeeraawo kati omwami yatuuka ekiseera n'akoowa nagamba Kampala ekoze eki eganye Kampala eganye tudde mu kyalo jjukira ebyo byonna bibeerawo nga tusaba ekirooto kyammwe temukyakijjukira omwami nalose tunoonya engatto naye nga kati ate naye bamuwa obunabbi nga tetunafumbirigana ti bwe munaamala okufumbirigana embeera ejja kubeera nzibu naye tewabaako akulimba n'ogoba omukyalawo banoyawukana n'omukyalawo so kati nengatako ekirooto ekyo kati olwedde nga mbiraba kati nze ngansaba naye ng'osika ebitakola ki ebitatambula Musumba ne tubeerawo lockdown bwe yabeeranga a bit like bwe bayizingamuko omwami n'agamba tugende ngamba nze sigenda mu kyalo kyekyawo ekyo akujjeekaka ngamba nze sigenda waliyo amaka ge waliyo amaka g'abazadde sobola okweyisaayo gwe abadde afumbiddwa wasizza ate bakusitule bakuzzeeyo omanye ekikuwa ekiri awo okudda ewammwe gye bakuzaala amaanyi agali kujjayo kati ogasonda musonzi yali alina muganda we mu tawuni awo Ishaka kati nga muganda wakola kati ye bwe yagenda nze nga maze okugaana naye n'agenda n'abeera ng'akola mpolampola ne muganda we naye nga ebitali bibyo bisigala si bibyo so n'abeera eyo embeera ndowooza yagiraba neemulemerera era still ng'owaganira ku kibuga naganira mu kibuga ate nga mwalayira nga mwalayira namugamba agenda okole bw'onoofunayo foundation tujje tubeereyo naye kati ffenna tetusobola kwekanyuga mu kyalo nga tetumanyi we tugenda otutandikira ate kati nze eno nali nyina akalimu nkola ntegeera Musumba okwo tekuba kujeemera musajja kwali kuteesa sikuyita kujeema wabula kwali kuteesa Musumba kubanga twali tulina bebi ate ng'eri temwinayo na kayumba kati olwedde olina obibalamu bwe tuva wano tulagawa kitegeera yes
kubanga bwe tuba tulayira mu kyaki tugamba gy'onaagenda gye nnaagenda era twakiriziganya abantu bo banaabeera abaki Musumba twakiriziganya abantu bange olwokuba yali akimanyi nti nkola twakiriziganya gamba kasanze nkyakola kati genda naawe ogwo n'osimba omusingi tunajja ne tufuna we tutandikira naye kati essaawa zino nti omulimu ffenna tudduke tetumanyi we tugenda okutandikira kati nga naye akiraba so twakiriziganya bulungi ekintu ekyo kitera okubeera ennyo ku bafumbo nga ate wakati mu mbeera y'obwavu musajja naba mbalemerako owange yannemerako nga bwantwala e Masaka ne mugamba eri e Masaka liiryo ndaba nze nakuba mu bukubi kafaananyi ngenda kutandikira ku nkumbi ki kakati obwongo buno era nogyeraba wagyerabira dda wangi oba wagyerabira dda naye ekintu ekyo tujja kwongera okigenda ebuziba oba ofumbiddwa omwami n'alemererwa waabadde n'agenda gy'agenze kyandibadde kirungi ogoberere mangu oba kyandibadde kyakuteeseganyaako mu bufumbo nti gwe sookayo anaaloka y'anaaloka bwe ndokera e Kampala okomewo gwe bw'olokera mu kyalo nange nzije tukikasuke mubuuzi omusumba era nga tuli awo ali eyo ndi eno yasigala nga kyatuteekingako naate ng'olumu era naye yakiraba nti tekisaanidde nze nkole ki mwenna mugende kubanga olumu ng'ayagala okujja ne transport taliiwo era olina omusindikirayo bwe tutyo ne tubeera bwe tutyo embeera teyali nyangu nzijukira ndowooza ne Katonda yakolera mu mwana waffe kubanga twafumbanga obuugi temuli mata temuli sukaali naye ng'omwana abonywa n'ageja n'anyirira ne tubeerawo bwe tutyo ne tutambuza obulamu nga si bwangu n'akamu ne mbeera mu kusaba Musumba omwana omu yekka gwe mwakazaala yes omwana omu obulamu ne bugaana ne mbeera mu kusaba Musumba nzijukira naloota ekirooto nsanga omwana ku kanisa omwana ng'akutte ak'emitwalo 5 kapapula nkwata eryenvu ndimuwa mukwasa n'10 mujja ku emitwalo 5 egyo nengenda bwe nazuukuka omwana namusanga ku kanisa wenakola bwentyo bwe nzuukuka nzijukira nti kimu ky'ekkumi kyange kirina okubeera emitwalo 5 kati omwana nkimuggyeko nemulimbalima neryenvu nemuwa 10 ng'ekimu ky'ekkumi kyandemu kiwa Musumba ojja kukyogera ekimu eky'ekkumi bwe kirema omukazi omusajja abaana akisobola ate anakisobola atya abakazi nga balina emitima egigonda okola akasente naye nga tokiwa anti nga nkabalira ndaba katono kati bwe natoolerako Mukama tunasigazaako ki ng'etaano nyingi nga ddala 5 Musumba mingi nnyo okugjako 5 emitwalo 5 egyo gyali mingi kati nentambulira awo nengamba kino si kituufu Mukama sikyategeeza kati nziramu kuloota kati ate natuuka ekiseera nga bwe nfuna salale Mukama sijja muwa 10 jamuwayo 12 13 sikyaddamu kale nga n'ennusu sikyagala ziwa Mukama ngamba Mukama sikyaddamu kuwa nnusu naye nga Mukama ye tayagala 10 tayagala 12 yayagala kyalina okufuna ate ng'ekyo kizito nnyo ku nze nentuuka ekiseera Musumba ndoota ekirooto ekirala ngenze ku kanisa bwe ntuuka kanisa ndeeta 10 lw'ekiweebwayo abantu ne bajja ne bapaakinga amamotoka baleeta envelopes zirimu emitwalo 10 zirimu emitwalo 5 kati omukyala kyabangamba nti gwe Katonda ng'okyamuwa 10 eyo embeera okyagirimu nnyo n'ensawo ye eneebeerangamu 10 bwe nazuuka nengamba ndowooza kimala nkole ntya mpe ekimu ky'ekkumi Katonda ayogera straight bw'atyo toyetaaga wadde interpretation balayenze Katonda yayogeranga straight ndowooza Mukama yanjagalanga nnyo mu bwavu obw'amaanyi naye nga Katonda ayagala ekimu ky'ekkumi ye naye wali osomya mu Malaki bagisomanga wano ng'ovudde kugisoma wali otegedde lwaki byawandiikibwa mu biseera ebyo byawandiikibwa ng'abaana ba Isirayiri baakava mu busibe tebalina kintu n'eki
baakakomawo babudde mu busibe naye nga Katonda abasaba ekimu eky'ekkumi abasaba ekiweebwayo abasaba ensigo kati weewunya ensigo nagiwanga naye nga kimu ky'ekkumi nekigaana honesty kati bwe naloota ekirooto ekyo nengamba kati kitegeeza ekisumuluzo ekirina okutujja mu bwavu musoma nentandika okuba kimu ky'ekkumi nga mu bulumi nnyo naye nengamanya n'okiwaayo olwakalimo kokolako mpolampola akalimo nga weekali nkola mpolampola kati musumba nenyingira olwo nga ndi mu kusaba amidst all that era nasigala nga nsaba noonya Mukama jjukira amakyaki bagaggadde kyaki bali bagaggadde naye nga musumba essaala ya gundi ya ssaawa 10 eyo ng'enkolera nnyo nga nzuuka ne mpulira ekigambo kye basookerako golokoka yaka yes it's not that golokoka yaka essaala eyo ey'ekkumi eyo gyerabire bwe bagiyita naye nga bwe mmaliriza ekigambo mbeera mu kusaba yes nensaba nenjireera munya ate Mukama yanyamba otulo n'atutwala kubanga nali nnyina otulo naye nga nzuuka nensaba nsiiba nembeera bwentyo mu kusaba kati mu kwewayo ennyo nsijja ndoota ekirooto mu nnyumba yange timwalimu ebinyonyi nga babisiba ne babikweka eyo mabega y'oluggi naye nga biramu ebinyonyi ebyo ngendo olwaba mbiraba mbijjayo ne mbikuba ne mbitta mala okubita ne mbifulumya ennyumba neva mu kirooto ngamba eryo eddugu erimu ndifulumiza nenyongera okusaba amaanyi ne gabeera mangi nensaba kati mu kusaba okungi nenziramu nendoota ekirooto nenzita kapeera mu nyumba mala okugitta era nayo nenjifulumya nensigala mu kusaba nensaba musumba awo we nalootera musumba Tomu nali nnyina omusota nga gwaneezinga bulungi mu bulago nga guneetolodde nga munene nfuba okugujjamu nga sigusobola musumba Tomu we yajjira n'agolola omukono n'akwata omusota n'aguzengulula n'aguntagululamu mu bulago n'agukanyuga wali bw'atyo n'ankwata omukono ne tugenda nenva mu kirooto mala okuleeta ebirooto ebyo waali wayisewo ebbanga ttono omwami wange n'ankubira n'aŋŋamba nze nkomawo mu kibuga nga ndi awo akomawo akunone yateredde akomawo eri byaganye asazewo akomewo mu kibuga eno wali opangisa yes twali tupangisa kasente ka landlord ko kalina anti bwe ngafuna gali genfuna nina okusooka nentwala kwa ka landlord okungu olina okateekayo kati mama wange n'akomawo bwe yakomaawo era nensigala mu kusaba bwentyo naye jjukira nfudde embirooto ebiri nga ndabira ddala waliwo wentuuse omwami yakomaawo wali wayiseewo wiiki nali nyina embaga ya mukwano gwange nengende yentungamu kati nkomawo mukubira nti nzija nangamba nfunye omulimu ngenze sajja kati asiiba mu nyumba yeebase afunye omulimu agugjeewa nangamba genze Matuga nfunye omulimu kati Matuga wali omukyala ng'ayina oba njite ntya nti yali akola embroidery naye ng'afune engoye okuva Sudaani kati akola embroidery ono ayita ono ng'ajja amukolere printing so omukyala n'amuyita yagenda kolwa ekyasooka okunewunyisa yakomawo n'emitwalo 4 yali agenze mu kyalo ekibuga kiganye yes okuva olwo omusajja n'atandika okukola omusajja yakola mu mwezi gumu n'agula ebyuma ebibye musota baagukugjeemu n'agula ebyuma ebibye omusajja n'akola teyansaba wadde n'ekikumi ekifo kiri abaali bamukozesa bamusasula 50 omutwalo kyabalemerera ne bakibagobamu gayi n'akwata n'akisasula emyezi 3 nga tansajje wadde n'ekikumi
atenga wamumanyira tekukasente kati naye kwalina okulira nga tansabye wadde n'ekikumi n'asasula ekifo natandika okukola ngenda okuwulira njagala mashini bweti eno yegenda okunyangwiza emirimu n'agula ngaye n'atandika okukola toyina renti nga mpa renti wewaka kasente yali akajjayo bujja kweganga erina surprise nga mbuuza tugule ekikati nyina zino bweziti banaye omusajja wange n'atandika okukola eyali omusiiwuufu n'addako omubiri banaye ffenna ne tutandika okukola banaye okuva olwo nagamba siriddamu okumisinga kimu ky'ekkumi kubanga nze nzikiriza nti n'ekimu ky'ekkumi kyakola kinene okunsumulula ne tusumululwa bwe tutyo musumba obuzibu buvaawo obulwalemesa okuwa ekimu eky'ekkumi oba omanyi okiwa musumba yagenda okirya kiva ku ki ekintu ekyo sitaani yatukwata kuba ate endaba oluusi teziba nnyingi nnyo mu ntandikwa awamu yesitaani atukwata naye kati bwe bw'ofuna sente ezo especially mu bwetaavu otandika ozibalirira mu bwetaavu kati olabira ddala zino ezivaako beetaano ebeemeka egivaako gyandibadde gikola kiri oba gyandibadde gituliisa ennaku bwe ziti okitegeera ate eri abasumba be bagenda zirya nabo bantu nange ndi muntu okitegeera ate ne weerabira nti tuwa abasumba oweereza mukama awantu awo nawo wakulu nnyo ndaba abantu batawaanawo nnyo afunye nnyingi nga mugagga nnyo atawaana n'ekimu eky'ekkumi omwavu ennyo atawaana n'ekimu eky'ekkumi ensonga yaakyo looza buli omu yeetaaga gitegeerera mu kigambo kya Katonda n'omanya nti zino zo teziba zange lwaki tetukomawo mu dakiika zaffe ezijja mikwano gyaffe gw'ogira okirya nga bw'osobola mujja kudda mu kyalo katukomewo mikwano gyaffe abalungi tovaawo Abasoloam Christian Schools basomesa Oluganda n'Oluzungu eri bonna abasoma n'abataasomako yadde era nga bayigiriza okusoma Oluzungu okulusoma n'okuluwandiika ate era n'okulwogera era nga bakuye waliwo nno akatubagana kano ebibuuzo bino twandebyekuumidde njagala bikuwa neno nga tetunneeyongerayo naye musumba nze mbuuza mbadde nga mpa kimu kya 10 eri omusumba omu wakati awo yaŋŋamba mbu Mukama amugamba mbu nze mukazi we naye after 1.5 years told me that he is no longer interested mu Katonda yamuganye kwano gwange ekyo ndowooza kyo twogedde ku bwenzi abo ndowooza kikwataganira ddala olina kutegeera nti tuli wa bulijjo muwala gwe tuli wa bulijjo kimu kya 10 kibeera kya Mukama nja kukikubuuza ono nga March 10th bwe mbanga mpa emyezi if I get £300 per month nakalculating endowooza ange eyo and if is your pastor keep paying tithe you are giving God not the pastor. In fact okimanyi nti naffe abasumba tuwa ekimu eky'ekkumi yes tulina opawa ekimu ky'ekkumi ate nammwe muwe ekimu eky'ekkumi kitambula okuviira ddala kubanga buli musumba obaako n'abeera kye bayita eidayo tosobola kubeera nga gwe weetengeredde kati nange olwaleero ndi pastor nesebo bwenzifuna tezirya nzikka kuba bayibuli ekigaana obukuliira mba neesigalizaako ekikolimo okitegeera ekikolimo kyekimu ekikumi kiba kinsigaddeko n'ennyumba yange kanange nyina okitransfaringa ate nekigenda kabona asinga obuki mpaka kabona kyoba ne Ibulayimu yakiwa Ibulayimu yakiwa Melkizedeki n'akimuwa kati ekimu eky'ekkumi tekikoma awo olina kumanya enjawulo yaakyo muwanguzi waffe omanyi ennyumirwa nnyo endiga nga zoogera okusinga omusumba ng'ayogera ndowooza be basinga okyogerako ndowooza abasumba kiki kiwalinga olaba kubanga nkulabye zootawaana enfumbirwa empasa nange musumba ffe mutuveekuko naffe mutuweemuko temutubeerako nnyo naye okugonda okukoze ng'ogonda n'okkiriza ennono z'obwakatonda okukola mu bulamu obwo olwaleero gwowa obuki
olwaliro gwowa obujulizi obadde ogamba Mukama n'akusumululira ddala wetubadde awo. Kati awo Musumba omwami nga tanajja eno awo nange we nakyusiza omulimu nensuka nenguva okuŋŋampulira ebya ofisi bintamye. Ampulira ebya ofisi bintamye so nali ndaba nti kyenfuna kyensaanira okufuna. Kati awo nange nenvaayo so amala okujja eno nga nange ku mulimu navaayo dda. Naye nze bwe navaayo nze nali nyina kalakita yange nga sitta mulimu sinafuna mulala. Kubanga simanyi byakutuulaawo nga sina kyakwe wenyingiriza. Basinga bagina kalakita eyo si basinga kati mbikola. Waliwo omuntu asobola okutaawo mulimu tannaba kufuna kyakola nga bukoye oba nga amanyi nandabirira. Kisinzira. Nibota nenyumira era nenkwatira ddala. Ati mu office biwasomerera. Embyerabiro bwa kansala amasimata gusimanyi biki oluzungu olwo kasente kanyuma. Soka n'olwerabira. Agasente kanyuma. Nengendera ddala mu Ndiboota. Kati nensigala mu Ndiboota nga nkola n'omwami wange ngeri akola. To your surprise nemula okudown omwami wange abadde akola ate nga nange nkola. Ekisa Katonda kye yateekako. Kyokanga eri kugonda. Kyokanga lockdown eri wabeeranga n'akawunga naye nga tolina wojja manda gakafumba. Eri yasooka kyali kibonerezo. Kyali kibonerezo. Omusajja wagambira nze nzize mu kyalo. Ng'omanyi abazze mu kyalo kana akaseera. Abaami batukkirize olwaleero okusinziira ku bujulizi buno bw'obugatta n'obwa mwami Reverend Nsubuga. Era naye ebintu ebyagaana yali asitula mukyala we. Abasajja lwaki bangwa bawanika nnyo balwaki abakyala naye yamubuuza Mukama bwe yali akuwa ekirooto nange yandaga nga nange nzikirira mu kyalo ate walimu kati nze kansigale wano. Nate nze nali nyina hinti kubanga ekirooto kyange kyali nti twanoonye nga toli n'akowa n'abipowa segera ng'ogenda okufumbirwa. Ngamba sigenda kuwanika nja zinoonya mpaka nga nzifunye era nenkola ki nenzinoonya nenzifunya. So nali mmanyi ne ku luno nze alina okulemerako sobola okutuuka ku ekyo kyenjagala. Ekitegeeza abafumbo nga tebannasalawo decision sooka obuuze Mukama. Omubuuze Mukama tudduke emisinde ddala tufulume ekibuga tuddeyo mu kyalo onaabeera naffe. Kituufu okitaddemu sitampu oba ekyo kituufu olina okubuuza Mukama kubanga Mukama alina wakuteeka nga alina ekigenderero kubanga omwami wange yali tasuubira nti ku mini price alinawo omukisa gwonna gwonna yali takikkiriza wali tolina ngeri gyosobola omukonvisinga naye kati kimugamba kukkirize nti tolinako omukisa kukkiriza. So kati bw'obuuza Mukama ye Mukama alengera wala ewe talengera.
nange leero bukyanga njema kyogende Masaka kyo kyannema ngamba taata ogira ogakwata naye nga twatula nti abantu bange gy'onaagenda nga yendagaano gye tukola nno nga tuli mu kkanisa abantu bange banaabeera abaki gy'onaagenda nange gye nnaakola ntya gye nnaagenda ekyo Lucy yakisobola ekane Naomi naye kisinzira bwe kiba nga Mukama yakireese mugenda naye bwe kiba tekirimu kwagala kwa Katonda ye Katonda anoonya engeri gy'akola ki n'abakomyawo Naomi yadduka mu Isirayiri enjala yagenda okudda agamba mumpite maala n'amazzi agakola ki agakaawa mwami yafiirayo abaana ne bafiirayo n'akomawo ng'aliika mikwano gyaffe abalonye mu kaseera akafaanana bwe kati manyi si kangu eri buli muntu yenna amaka ag'enjawulo naye buli siteepu gy'ogenda okukola buuza omwoyo omutukuvu kirala fuba okulaba ng'okwatagana omulabe Sitaani aleeta nnyo ebirowoozo bingi naddala mu mbeera ey'obwavu nga muli mu maka kusalawo oluusi buli omu asalawo nga bw'aba akoze atya buli omu asalawo nga bw'aba ayagadde misunderstandings zibeerawo naye kkiriza Katonda tukola siteepu yonna nga tonnaba kubuuza mwoyo mutukuvu mubuuze ti Mukama ŋŋenda eno onaabeera nange Mukama nsitula ekigere kino onaabeera nange kaseera kakuluŋŋamizibwa nga Mukama bwe yatugamba omwaka guno mwaka gwa kuluŋŋamizibwa era omwoyo wa Mukama ajja kuba ng'akikola era mujja kubanga muwangula muwanguzi waffe wange Musumba njagala ottaanya ebibuuzo tulina bingi ebyokuddamu olwaleero tukyali ku ndiboota ezo olwaleero tubuulire w'otuuse ne wooli olwaleero ndabye tukuwalabanyizza kuva Kampala kibuga gwo naakitubuulira bwe kiri olwaleero gwomanyi mwe mukiremeddemu osobodde otyo kiremeramu ekibuga kino wakati mu mbeera eyo emisota nga gimaze okuvaawo nga ebinyonyi obisi kati Musumba ndowooza Katonda bw'aba akwagala n'akusumulula akuteerako ne connection kubanga nze nkubirwa abantu ab'enjawulo otamanyi n'okumanya ate n'akwesigana kugamba nkusindikira ssente nonyeza kino ne kino kinteere ku mmotoka kiteeke ku baasi yes era ne mu covid mu lockdown bwetwe bwe twadde tukola muntu omumanyi nakugamba lockdown eno yes nakugamba bampadde namba yo onyomya kweno kati yes nakugamba sifumanyi naye bampadde namba yo bangambye okola bwoti ne bwoti noonyeza ekintu bwe kiti ate nga naawe omuntu oba olina okumukunoonyeza ekintu kyolaba nti kirungi kijja mukolera okuuma obwesigwa ne kasitoma yes so kati n'osanga nga olina bakasitoma abakwesiga abakufiirako ate bakasitoma ng'obaweera 10 Katonda abakuuma yes ekyo kye nakakasa bw'obaweera 10 Katonda alina engeri gy'abakuumamu so nembeera bwe nti mu bwesige kukola amazima ne mikolita ati mukola amazima n'okukola n'okukola obwerufu oba obulambulukufu the Luganda translation there nti Mukama n'asobola okutukulaakulanya mpola mpola kwegamba kasi wabeera omwesigwa ate n'obwotuuka n'olaba nga tebitambula bulungi gwokola mwoyo wa Mukama gwe yandeeta eno olina okumpisaawo abagundi obaweera nsigo nange mbadde ngenda kibuuza ekimu eky'ekkumi ekyolowooza katukimalirize tulyoke tudde ku bagundi waliwo akoze statement awo nnungi nnyo nkulu nnyo era mu baana baffe kubala 18 olunyiri olwa 21 lugamba era abaana ba Leevi laba mbawadde ebitundu byonna eby'ekkumi eby'omu Isirayiri okuba obusika okuba empeera y'okuweereza kwabwe kwe baweereza kwe kuweereza okw'omuweema ey'okusisinkanirangamo n'okuva leero abaana ba Isirayiri tebaasembererenga weema yakusisinkanirangamo
balemenga okubaako ekibi ne bafa. Naye Abaleevi banaakolanga okuweereza okw'omuweema ey'okusinkanirangamu. Nabo banaabangako obutali butuukirivu bwabwe. Lino linaabanga etteeka eritaliggwaawo mu mirembe gyammwe gyonna. Mu baana ba Isirayiri tebaabenga na busika. Kubanga ebitundu 10 eby'abaana ba Isirayiri bye bawaayo okuba ekiweebwayo ekisutulibwa eri Mukama. Byemba wadde Abaleevi okuba obusika. Kyenvudde mbagamba nti mu baana ba Isirayiri tebagabananga na busika. Amen. Wangi ekyo nawe tukimaliriza okubanga babadde gondi ebigambo bibino nnyo abantu babireese nnyo. Naye ndooza tumalize n'ekyawandiikibwa ekyo kijja kutulambulu. Abaana b'Abaleevi obategeera? Si bulungi nnyo Musumba. Tobategeera. Abaleevi bo bategeera abakola omulimu gw'okuweereza beebaluwa. Era bebaweereza ba Mukama. Bebaki? Bebasumba. Bebasumba. Bayibuli egambye tebaabawa busika. Tebaabagabira. Singa leero okeera ku makyanga Musumba Tom naye ali eyo mu ndiboota gy'osuubula. Kankukuba mu kifaananyi. Naye ali mu ndiboota naye agenze kola ki? Naye asuubula. Musumba Tom nkuwewe n'oba nkuweeno. Eno yeenakolera oba eno yeenakolera. So Katonda bwe yali akakasa ekigambo kino era bambi abamu kibatawaanya era nga naye bw'ogamba kati omusumba alina. Okitegeera ekintu ekyo kakati nze 5,000 lwaki nziteeka mu ngalo ze. Ekyali kikutuuseeko kati tuli ndiga nze nkitege tuli eno mu ndiga ffe tuwaayo kati. Okitegeera naye olw'okuba nti ye Katonda yakyeyambula n'agamba nze kye munsitulira okumpa kigendenga mu mikono gy'abaki gy'Abaleevi. Kubanga obwo bwe busika nze bwe mbakoze eki mbawadde bo sibawadde bagende mu mirimu gya kutuuyana gya kuyingiramu owino omusanga naye bamusika amatu. Otegeera ekintu ekyo kati ate abamu we tutuuka oluusi ne ekino kijja eno ffe kale nange ssaako ejjamu ffe abafunye ssente abagaggawadde naawe gamba bw'oti wamma naawe ali eyampulira n'otandika okubuuza ye nno essente zino zempaayo ziragawa n'otandika gwe kennyini n'otandika okkyegabanyiza n'owa ku nnamwandu n'owa ku mulekwa naye nga temwerabira nti mulekwa ne nnamwandu obawanga ggwe kiyambe ku akawunti yo. Naye kino eky'ekkumi okisitula n'okiteeka mu mukono gw'Omuleevi tokirinaako buki tokirinaako buyinza. Kati awe tubadde tutawaanira ne Musumba lw'ekyandikibwa kye nasomako nyangwa tukittanyeko ebibuuzo lusigenda biddamu leero wano we tumaliriza nabyo. Olina ekimu ky'ekkumi n'osinkana ow'enjala bwe n'omulumirirwa n'otoolako n'omuwa nti olw'okuba enjala emuluma ate sirobeera owadde Katonda ekyo tekisigadde nga kimu ky'ekkumi. Kimu ky'ekkumi kyo kirina okugenda we kigenda toera kuwotoola walala oliisa oyo omuyala naye nga kimu ky'ekkumi Katonda akyetaaga nga bwe kirina okubeera. Nze ekyo tukimaliriza bannange tukiwunzisa waliwo ayinayo wakyogerera. Is it okay to give tithe to any church with or is specifically given to one pastor you started with? Kama omulungi yeebazibwe. Amina. Ndowooza awo kirabika ate kikati ate wagenze gwe wakireese sooka okiddemu nze kwekyo Musumba obulamu bwo bwali bukifreezinze butya. Nze kwekyo Musumba okusinziira ku bulamu bwange kimu ky'ekkumi we nawuliranga nti we njagalira Katonda ayogerere nange anyambire we nakiteekanga kubanga tekigasa nti buli kadde ndi wano nsaba abasumba ba wano bansabira bannegaye yabakola ki ate n'enkitwala eri so nga wendi nga ddala ndabira ddala wenyina okiteeka era te bwe nakiteekangayo nga nenfunirayo omukisa
ebyawandiikibwa naye buli omu leero kakyagende yeesomese akadde kange kayita katukyongereko mangu 25 twali tukomye ku 24 Mukama n'agamba Musa nti era nate onooyogera n'Abaleevi n'obagamba nti bwe munaasoloozanga ku baana ba Isirayiri ebitundu 10 byembawadde ku bo okuba obusika bwammwe kale munaawangayo ku byo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama ekitundu 10 eby'ebitundu 10 era kyemuwaayo ekisitulibwa kinaaliibwanga gye muli ng'emmere enkalu ey'omu gguuliro era ng'ebikalu mu ssogolero bwe mutyo nammwe munajjanga ku bitundu byammwe byonna 10 abaana ba Isirayiri bye babawa okiwulira ekigambo ekyo katugenze w'abaweereza be baleetera ate nabo banajjanga ku bitundu byabwe ebyaki okuwaayo ekiweebwayo ekisitulibwa eri Mukama era munajjanga ku byo okuwa Alooni kabona ekiweebwayo ekya Mukama ekisitulibwa kyenkugambye naawe omuweereza omusumba ate naawe okiwa kabona wo akusinga ate nakyo ne kidda eri Mukama kwega buli w'okiteeka mu mikono gy'oyo taba nti okitadde mu mikono gye naye ku lwa Mukama yaba akirisiivinze lwaki sikomaawo bannange munzikiriza tugendeko tuwummuleko waliwo akalala konna mbadde nsaba bajja kweyongera beesomere mpaka kuki n'ebirabo babyogeddeko olunyiri lwa 29 munzikirize lwaki tukimaliriza wano ku birabo byammwe byonna kwe munajjanga buli ekiweebwayo ekya Mukama ekisitulibwa ku ebyo byonna ebisinga obulungi kyekitundu kyabyo otukuzibwa kyemujja ku byo kakati ebisinga ogenda gw'osome mpaka ku lunyiriri olukusembayo olwa32 sijja kuzimalayo bannange naye munzikirize ekigambo kino tukikomekkereze wano ate tukomewo n'ebibuuzo ebirala byobadde nabyo eri omuwanguzi waffe akaseera kano ketugenzeemu nakino kikwakyo nagambye atya Pastor Jejja asomawo Pastor Jejja abadde asoma mu kitabo kya Numbers kubala okuva ku 18 okuva ku 21 18 okuva ku 21 mpaka ddukire ddala gwe emisinde osoma omaleko mpaka ku 32 omuleevi waliwo ng'amenze musumba bulijjo mmanyi omuleevi abeera mutamiivu Nikwana akaseera kano ketuseemu katulomu kakwesomera Bayibuli tokyasobola kujja mu kanisa naye kwata ekigambo kya Katonda Radio Ezifanda West mukwano gwange MCF Radio oteekeko akalimi kosigaleko osobola okutegeera ebigambo bino byonna ate n'abawanguzi nga batuwa obujulizi tujja kuba nga tukomawo tuddamu ebigambo ate tulabe n'omuwanguzi waffe okuyita mu kuwaayo okusumulula okwo kwe yasumululwa olwaleero atuusewa obulamu buli butya tovaawo tukomawo obuwanguzi waffe Yesu musomba taanya obuwanguzi waffe tudduka emisinde nga bubalaba banno amasimu gayasedda concluding atanya bakwita obuwanguzi bwaffe tubutaanyize ddala olwaleero obulamu buli butya olwaleero omusumba obulamu si bubi aye n'ekirala Katonda yampa omwami nga mukakamu kwegamba oba munyonyere ntya nti si ffe tetumanyi kuyomba kati ate era kinali nsabira Katonda manyi ebya Katonda yalina engeri gy'abikola so tuli bulungi tuyina family enkakamu kwegamba eyeyagala ate era kyensinga okwagalira ddala nti ne Katonda ayongera otukolamu omulimu
wanga nyina omwami nti ne bwe mba sisobodde zuuka okusaba yakuzuukusa nakugamba sawa yakusaba era ne muzuuka ne musaba ye bwe atasobodde ate nze ne muzuukusa olaba Katonda engeri gyakola ebintu bye so ngamba nti Mukama tatukoze bubi wabula tukoze bulungi ate okuva lwe yamala okugjawo kiri ne twongera ate kweyagala n'okumweyagaliramu era tukkiriza nti Katonda atwala wala bingi nnyo byalina mu bulamu bwaffe era byonna gyabituukiriza. Omwami yategera naye n'amanya nti mukusitula mugugu. Tekyali kyangu. Kyenategeera kiri nti abaami bawanika mangu. Ekyo kyo nakitegeera. Wakitegeera? Yes. Naate Katonda bw'anafuwa sayidi emu awalala ateekayo amaanyi ne wabaako ekiwanirira. Yes. Ekyo kitegedde kati. So mpola mpola okuba lwe twabivaamu kama okuba lwe yabitujjamu bambi tulabye obulungi bwa Mukama. Amina. Era ddala amina. Akalulu mikwano gwaffe awo nno ne kaddiraani kalulu ne kaddira Katonda oyo kaddira Katonda oyo omulamu bw'atyo omuwanguzi waffe olwaliro we tuyigidde era basinga ondooza we tuli ebibuuzo awo tugenda okubanga tuna wetubitwalira mu linnya lya Mukama afaani Yesu. Mikwano gyaffe abalungi leero kanziruke mangu mbamuwe ali ludda wa ku 075 075 ne 0393 n'olwekyo okusobola okuyitako ate bannaffe abatuweereza bangi bwe mba wano muweereza message musumba tuteeke mu WhatsApp group musumba mba sisobola kikola naye ngenda bawa ennamba ya WhatsApp oyo oteekako buteesi nti add me nawe n'osobola okubanga weegatta mu group eyo gye baba kuyunzeeko ku nnamba eno ey'essimu ya WhatsApp eri 0776 987 777 awo nno mukwano osobola okubanga oyitirawo bulungi nnyo ddala. Ate bw'oba oyagala eya reception yonna kyeweebuuza kyonna kikwatagana ku radio okuba 039 32 789 mwebale engalo n'akalulu okubanga mukakubye manyi ndooza n'abali ku radio bakakubye kubanga aba online b'engalo n'akalulu bazikoze batya bonziraba wano nga zikubiddwa waggulu bagamba ekitiibwa ekitiibwa kya Mukama. Okay, mukaseera kano kambawo omukisa guno bannaffe bagamba the Holy Spirit Bible Abridjo hello kasito jako radio wangi taata awe bwekitiibwa bano bakuma Frank wanekakiri asebo nebaza mwangu za kukuba bwangu watu wa devani uyo butukoze bulungi mwangu za kukuba kwebazi amina mukwano bamwe baletwereza obwangu za bulungi okwebale kusiima ekitiibwa kya Mukama musamba jeje kintu n'okwagalanya nga nsanyuse banango tukozemu omulimu ekitiibwa kya Mukama asitatu mu mwagala nnyo kasande pesa za mutonde mutumiddeko ne David muweza we mutonde awe wekitiibwa kama wekitiibwa amina yezi bulungi abali konna ine batira okunzirikako nagambe I give tithe but my husband doesn't. Is it okay to use my salary to pay for my husband's tithe? Nagambe musumba nze nsasula ekimu eky'ekkumi abaami naye kano kankayiseewo abaami nga bakawulira abaami baloota ekirooto ng'abantu abasinga okuba obutawa kimu kya 10 baami nga bali mu kkomera nno kitegeera ekigambo ekyo so ndowooza abaami nabo beetaaga okumanya obugagga bwabwe gye buva no maintenance yaabwe gyekola etya kyangu nnyo neesasulira omwami ekimu eky'ekkumi naye bafuna ssente nga tutegedde ekimu eky'ekkumi n'okuba ng'omanyi ssente z'okoze otya z'oyingiza ate n'oziggyako ezo z'oyingizza tayipi yaazo kanyiza okuba nga yandaze omutwalo naye nga mutwalo si gwe yakoze eki
kasigo yafunye kasitomba nga mpanga tekijjudde still tekiba type okitegeera ekigambo ekyo so n'abaami beetaaga okuba nga bakitegeera mu eriya abalokole linnya lya mukama feeso atali mulokole ayinza okuba tannabitegeera ebintu nga ye alina engeri gy'akolamu ebintu bye naye era tujja basabira basobole okutambulira mu nnono zaaki z'obwakatonda. Hello, Bambi, Sophie Obugala Bukubye. There are some things we just need to leave as they are. So if I call the hospital, I think it doesn't matter. Because if she can tell someone that I'm a mother, I think it has no loser chilala. Wanje mukwano. Amena. Amena mukwano. Sabaza mukama kuwalenji tuzizamu amaanyi nakutujja kuwangula. Amina. Mukama abawo omukisa. Amina. Ono agambye nti musumba mukama yeebazibwe bannange nze mbuuza omusajja oli omu Eastern yaddamu muwuliza. Nedda. Manyi mufaako. Ono agambye musumba nze mbuuza bwe yafuna olubuto nga tannafumbirwa. How was her parents' reaction? Because her tribe, once a woman conceives before marriage, she becomes something else. Aisha Najita yabuze ekibuuzo ekyo. Ndowooza bazadde bange tekiri bwe kityo. As long as omwami bamutegedde tebalina buzibu. Obuzibu bujja ng'okomyewo okulujja tufumbiddwa ate olina olubuto lwabeera obuzibu awo. Okay, ono yadde abuuza oba muganda wa musumba wa mukyala Fortunate. Hello, ndowooza ndoza lifaanaganya. Hello. Hello, musumba mukama yeebazibwe. Weekitiibwa. Jako radio ngenda kujjako. Amina mukwano. Tukola mu mirimu bannaaye tuwadde kuyiga naffe tubadde tutambula bwetutyo naye tutegedde nga mu butuufu tuli mu makubo makyamu. Muwanguzi waffe mukama yeebale kusobozesa kuwangula mukama abawe omukisa. Amina mukwano. Amina. Kama abutadde w'ekisa bagenda gavaamu. Ono agambye Pastor Jeje Demwang said that she accepted the husband because he was from the Bible College, and yet the same person invited her to his house for Zonto. What lesson is there for us to learn as singles? N'abaweereza ba mukama bagezesebwa. Sibugamba nti Sitaani egezesa abatali balokole bokka. N'abalokole nabo bagezesebwa. So be prepared. Mugeri yonna twakyogera luli. Tiwali muntu w'amaanyi mu anga eyo. Kasita osemberera omuzigo. Ekigambo kya Katonda kisigala kiki? Ekigambo kya Katonda nti towambaatira muliro mu kifuba kyo. Kwegamba ng'olina okwewa distance. In fact, mu relationship niwe twayogedde kaali musumba kubenga gwe maama musumba wa kanisa. Mubiri gusigala mubiri. Tegulokoka musumba Tom Eva kitugamba omubiri tegukola ki naye tugukontrolinga. You control mulinnya lya mukama afaani Sitaani mutamu wa chance ate kulaba nga amakaaga agatandisizza endagaano y'obwenzi. Pasajja gyentegedde nti ffe abayingira mu bufumbo Katonda nga takkiriza ebitusoomooza gwe mutango gwe tutasula kaneeyongera okwenenya naye it only needs God's grace. Musumata omulijja akyogerako nti oyinza okwesanga otutte sayizi oyambala sayizi mwenda ate n'otwala sayizi 8 kakati sayizi 8 nga gwe oyambala mwenda that means tekufiitinze kati balina oba kugigaziya kati akaseera k'okugaziya sayizi ezo mukwano wewaweera obukuubagana obwo obutakola kutya. Agamba alina okugezesa sayizi. Sayizi ezo mukwano kati oba bwe twatulokose ne weekwata omwoyo omutukuvu akulaga nti ono ye muntu omutuufu. Omwoyo omutukuvu ye waakulagira nti ye mutuufu abeera ye mutuufu. Sayizi erina okubanga etuuka. Sayizi ebeetuufu.
Okanagala musomba mwanguzi waffe yaddamu n'aweereza ku katuuti. Kibuuzo kigwawo. Katuuti saddayo kubanga bwe nafumbirwa church n'ekyuka. Yes. Okay. Hello. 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 Wanji. Amina. Chechireka. Hata kwanza kuchifanya 10. Naffe kibadde tetuwa kimu kya 10. Naye oluvannyuma lwabuuza omusumba wa wiiki ewedde. Engwa ku lunyiriri oluli mu malaki. N'ensoma ekiri mu malaki ng'owadde ekimu eky'ekkumi. Musuma netandika okuwa eky'ekkumi era ne baza Mukama ku guno omwezi twakiwadde. Naye nga oli nga batwala batetutwala ata tuwa ekimu eky'ekkumi ze twali tulina okuwaayo. Naye twebaza Mukama twakiwadde. Nzanyi yali atukweka emikisa giri mu malaki. Mama Mukama. Naye kati we nazisomye nazikuye ekyo ekigambo twawadde ekimu eky'ekkumi kirwa Mukama. Omukisa oguli awo ogutegeera sitaani nga tasobola kunkumula bibala bya ttaka lyo ng'ebiro tebinnatuuka. Katonda taganya mubbi kuyingirira bizinensi yo. Kwegamba ndowooza abamu wamma kibalemesa kuba batategedde benefits yakyo. Katukomera mikwano gyaffe abalungi tuva. Muwanguzi tweyanziza nnyo obujulizi buno kubanga mmanyidde nti amanyi tubadde twetegeka kukyala ewaaba boyi to cook for them. But now seriously I can't make that mistake. Webale Maggie. Ojja kufumba emyaka gyonna okoowe n'okoowa. Tetufumbye n'okoowa ne tukoowa. Emmere n'ogifumba ku makya, n'ogifumba akawungeezi, n'ofumba breakfast. Linda ku munnange ebiseera ojja kufumba. Ojja kufumba emmere okoowa n'okoowa. Leero tujja kufumba leero katugere tulyeko out. Ono agambye nze mbuuza bwe yaloota obutunda nga plus bwengedde obwali mu buwanguzi bwa bufumbo obwa bwali buwanguzi bulala. That was on Friday when I little obutunda. Katonda okomyawo ebirondo ze twatuuge. Ebirunga biyiseewo bulota nga bususe kukungulwa butandise okukala. Awo we nabeeranga mu kibi. Nga season eri mu kumpitako. Goli mu kibi. Muwanguzi tweyanza nnyo obujulizi buno kubanga mmanyi tubadde twetegeke waliwo ekyande waliwo wano ekyembadde njagala. Muwanguzi, thanks you for obujulizi dear. Tuyizeemu ffe basingo era we are going to be careful about visiting the boys' place before marriage such we don't make mistakes as Muwanguzi did. Kale baneemukubire programu eno engalo ez'amaanyi kubanga munnange kuno wiigira ebintu ebingi. Nze Pastor Jejje kanneeyongera okusiba sikaati yange era nsaba omwoyo ambeere. Lilian Katray bw'ati bw'ayogedde. Aida yayimirira n'asaba Mukama ekisa. Also confess to pastor plus church elders. Yabayamba. Yatugambye yayimirira. Sibo watugambye. So ekibi tokyusa bukyusa kanisa nti wakoledde wano ekibi okyuse kanisa mukwano tekikola. Wadduka abantu naye teka. Hello. Mukama waffe yeebazibwe Musumba. Amina. Muwanguzi waffe Mukama yeebazibwe. Amina mukwano. Onetadde wali nakasonye ku ssamba. Munnange weebale kutuwa mukisa. Amina. Ekibuuzo kyange Muwanguzi. Nawozizza emyaka ng'emeka kati. Era n'ekirala okutuuka ku buwanguzi kitutte ssanga ki? Ekibuuzo kyange. Vaako akiddemu. Emyaka emeka mu bufumbo oba egy'obukulu? Egy'obukulu. Emyaka egy'obukulu mpezeza 32. 32. Agambye wamala bbanga ki okutuuka ku buwanguzi? Okutuuka ku buwanguzi kuva last year mu gw'omwenda
naye ate I think twafumirigano gw'okutaano 2019 so until last year ogw'omwenda. Banange Musumba, men disturb us with that thing. Just ajja kwogera naye ng'okitegedde before marriage. Katonda atuyambe tuyitewo kubanga sometimes I feel like giving up. Mukwano towanika ate ekintu ekyo bw'oteeyonoonesa. Trust kizibu nnyo omuntu trust tujogeddeeko naye kikuyamba nnyo omuntu n'azimba trust mu bulamu obwo mukwano gwange. Ensonga eyo nga tisoose ekintu ekyo Musumba Tom yakisomesa tiwotandika marriage n'obwenzi kiringa bw'oddira akasefuya mwogenda okufumbira amata n'oyiwamu omunnyo. Ebintu ebyo ogenda okulanga bitawaanya amaka naye ng'omusingi gwavaawo. Naye Musumba ekyo nkimaliriza. Pastor Jeje, how do we give time for our children? Please enlighten me. Musumba bambi nze mukyala eyajjula omwoyo. Abaana obasigira nsigo mukwano. Abaana bo gwe basigire ki? Basigira ensigo. Ekimu eky'ekkumi kiweebwa ku musaala gw'oba okoze otya? Gw'oba okoze. Kujjako nga balina kampani nga nabo bawa omusaala. Be badirekita nabo nga balinako portion ze bakola batya ze bafuna. Naye we sow seed lw'abaana baffe. Muwanguzi waffe weebali kuwangula. Nze ekimu eky'ekkumi kyannyamba nnyo Saala Namulondo. Musumba Managram batuwa akapapula, kati akapapula ke batuwa tusindike ku nnamba ki entuufu. Nnamba ezo ziri mu mannya ga Kisitu Patrick. Ngenda kubanga nsomako wano mukwano nga tunnaba kumaliriza. Hello. Hello. Wangi taata. Musumba Mukama yeebazibwe. Amiina. Yeebazibwe omuwanguzi wange. Amiina mukwano. Hello? Tukuwulira? Hello? Tukuwulira ssebo. Mpulira? Esimu nsaasira mikwano agenda kuddamu ndowooza esobola okuba nga tugikwata. Musumba, how did she win omuchwezi? Twabadde n'omuchwezi? Omuchwezi wamwogerako? Namwogerako na kino kigatteko. Musumba yakola atya obutajjaamu lubuto kuba abaana bangi bazijjamu olw'okutya okuswala mu kkanisa n'okutya abasumba. Ntandikirawo. Kyogereko. Okay. Ekyobutajjamu lubuto nze kyanyamba nnyo kyali kimu. Nali ndwanirira obutuukirivu nga mpulira ekibi kindumiriza. Nga nkoye ekibi. Nga nange njagala at least ebibi byenkozeeko already ebyali bingi nga njagala okusonyiwebwa. Kati nga saagala kugattako. Kuyiwa musaayi. Yes. Saagala kugattako wabula nga nsaba kimu Katonda ansonyiwe mbere wenyina okubeera. Amen. Pastor Jeje, talk about also those outings ze batutwalako. Nagambye bakutwale mu kifo nga kiri open, ekifo ekiri open ate ogendeyo okko n'omuntu church omuntu gwe weesiga atali wa myaka gyammwe muntu nga because kyogenda mu kyabutukuvu kiri respected, marriage is respected. Bible ekyogerako mu Bebulaniya 13 ky'okufumbirigana kwa kitiibwa era abakaba n'abenzi Katonda alibasalira omusango obufumbo kitiibwa mukwano. So you must respect ekitiibwa ekyo kyogenda okugendamu. Genda n'omuntu era gussaamu ekitiibwa. Mugende out teri kunoona mimwa teri kiisi teri bad touches. Ndowooza no courtship yeetaaga nayo okwogera ku biki bye muba mwogera munyumya ku biki. Kale tikyekyo kigenda mu maaso kadde kadduka emisinde. Maybe okuddamu omuchwezi. Omuchwezi nalootanga ajjukira nga ndi waka eyo mu kiyumba ky'abagundi ky'abajjajja bange. Ekiyumba ekyo nga buli kadde nkirooteramu kyendimu mwegire emmere kati bwe bityo. Kati ekiyumba ekyo bwe baba kutotolera omuchwezi bagamba yaviira ku gundi jjajja waffe ne waffe ne balyoka bamuyingiza. Kati bwe bamuyingiza kwe kutandika okulwalwa ne batandika okweraguza.
oba kweraguza oba wekiri eno naye nga kati kwe kutandika okulootanga buli kadde nzire mu kiyumba kiri ekyo ekiyumba ne kinfuukira ekiyumba okuva mpaka lwe namaliriza nali mu kusabeera ne ndoota ekiyumba ekyo bwe nakiroota ne nzijukira nti abaamwe bonna bafa sitiinaku kakwate ekiyumba ekyo nali nyinako omusumba gwe sitamanyi twasabira ekiyumba kyonna nekiggwa nekisaanyaawo nekivaawo mu kirooto kyange ekiyumba ekyo nekiva mu existence era okuva olwo saddamu kukiroota nange ebimu sijja kubigira waliwo aŋŋamye abasajja nja kuboogerako abaami naboogeddeko eggulu nti abaami tebalina buzibu Kama naye bale kuhanguza mazima. Gono. Gono nabo. Okay. We bale kure. Kokana sima. Olanya na singura mu izina lya Yesu. Amina mkwani. Kama kwereza omugisha mazima lwekyo bale kuhangura. Amina. Mama. Tutusewa. Gafe abantu babiri kubasatu hello. Hello. Wanji. Pastor Jeje yeseba. Amina. Mwangu wa yeseba. Amina mkwano. Nawe bali kuwanga. Akitibwa kya Mukama. Pastor Jeje walone kino kimu kya 10 ngafa abakazi wali olusi otuula nga tokola tekigana kukwata sente ze bakulekedde n'otakuta kimu kya 10 oba okuma sente za bbaawo n'osaba n'ogaba Mukama kuma sente z'omwami wange yadde sikola naye ekyo kiyamba ne sente z'abasajja baffe. Amen. Abakawulidde. Mukama omukisa liberi lyali mu mutungo. Amen. Ono ngalemedde ku kintu Pastor Jeje at the after pills bad when you were married. After pills chichi ndozerabwa muzimanyi okusinga. Rachel yazitegeera obulungi. Yazimiranga. Muna ye musumba echo like when you're married I'm not sure about that. Echo simanyi sitagwa mafuta gasinga kugange. Mafuta gasinga kugange. Nanje eno okusobola okumanya zikola ki. Bwozimira kiki zikola. Zifulumya n'akaana ndooza akangizi. Kiki ekisinga? Kika stoppinga. Tekafuluma kubanga stopping oba. Awa batutte mu family planning. Lesson ennene nnyo gye kwatako kati olwakati. Olwakadde mikwano gyaffe tuba tuyingidde family ki? Family planning sigaze eddakiika ntono nnyo. Naye nga nammwe abadde bazimira abamu olinda lubuto ne lujja naye nga sebo bw'ogenda ate ng'olisingo n'ozimira akaana ne kateetonda n'oddayo n'osiba sikaati n'onyenya ekiwato ku katuuti ne balowooza omulokozi bannanga olubuto si kyekikulu ennyo ne siriimu mu maaso ga Mukama naye ekibi mikwano gyaffe kiba kiwunya kivundu oba mu kivundu kyennyini kati abamu tubeera tutya lubuto naafuna ntyo olubuto banandaba batya ne siriimu naye obwenzi ne mu ggulu osobola okubeerawo emyaka gyonna n'otayingira nga bwe wakiraba nga bayisa abalala bonna naye nga gwe bakoze batya nga kati repercussion zonna eziva mu bwenzi ogenda okulaba nga zonna zikwetaddeko and you can't get married tosobola kufumbirwa ng'okyali mu ndagaano ya sitaani nti abawala bangi oyinza okwesanga olinayo bboyiwo naye ng'ate ogamba Mukama akuwa obufumbo tasobola kuwa olwedde olina endagaano gy'olimu erina okusooka okukutuka n'oleka ekibi ekyo ate Mukama n'akulaba ng'oli namunigina n'alyoka akuleetera ki kati ebyo byonna biba bitukeereya mu lugendo luno olw'obulokole olw'obulokozi tuba tukeerewa mu maaso ga Katonda. So njagala kugamba mukwano gwange okufuna olubuto si kyekibi kyolowooza nti nafunye olubuto ne bandaba naye ekibi kyokola Katonda waffe mu maaso ge aba akirabira ddala so ndowooza
abamu bayinza okuba tonnaba kufuna kintu ekyo naye ng'ate obadde okikola ke kaseera ak'okukyuka. When again, Pastor Jaja, I give tithe, but my husband doesn't, and yet the money I use in that business is from him. Tugambe tulina enjawulo abaami okubanga balokole bamanya amakubo ga Katonda n'okubanga si baki nga si balokole. Kakati gwe omulokole ategedde ennono z'obwa Katonda agezaako okulaba ate nga gw'oteeka ennono z'obwa Katonda mu nkola Mukama asobole okubanga akola ki. Nina bannange kibawaddeko fe tuli babiri n'omwami wange n'olunaku lumu naloota ekirooto nga nakimuwaako jjuuzi ng'abaami bazze nga bapoliisi ezze mukutte ne bagamba ono tumutwala naye ng'ekimutwaza kimu kya 10 ssebo bamutwala mu kkomera naye ne bagamba ku lulwo tetugenda mutwala mu kkomera naye tujja kujja nga tunoona ssente zaffe. Bazinona batya nkugamba mu myezi buli mwezi we gwaggwangako mu kaseera ako nga afiirwa naku mutwagenda na ku kyuma eya ATM nejjayo emitwalo gyali 5 neziraga tezaavudde tugenda okuddayo ng'ekyuma kyaziwanze ne bazitwala nga teziri ku akawunti. Omwezi ogwaddako tetufiirwa ssente zezimu. The real amount zalina okubanga awaayo. Okitegera ekintu ekisandi kyogedde naye tubadde tujja tukyogeramu era ndooza n'ekiro twakyogeddeko abadde ne message yabadde awulira. The same amount era nga baginona kati gyeggulu lisobola okulekawo naye ne lisumulula omuli. Omuli najja nga ye azikola atya nga ye ayina ozirya. Uganda ziwayo mu bulungi n'oziwayo lwampa. No nga tova mu ddwaliro obwana ne bulwala omuli yajja n'akola atya naze katosobola okusigalawo ng'okola naye nga totuuka ewandikoze oti totuuka ewandituuse. So ndowooza ekyo ndowooza kankiteeba ange annabo ekyo. Pastor Jaji, what about students who receive allowance only also expected to pay the tithe? Allowance chibannange. Allowance it's like z'omwana oba pocket money. Pocket money kind. Pocket money omwana osobola omuyigiriza nga gwe omuzadde. N'okimuyigiriza ennono bwe tubanga eri mu Misiri omwana wamukwasanga ssente n'aziteeka mu bibbo by'abajjajja n'ategeera nti omukisa gukola gutya guveeno. Omwana kimuyigirize tubakuwa emitwalo 5 jjako 15 akule n'ennono eyo ng'agikola atya kubanga buli ssente yonna egwa mu ngalo zo Mukama y'aba agireese. You can train your child n'akulanga amanyi nti mpaayo tithe. Tekirina buzibu. Ndowooza bannange ekitiibwa n'ettendo njagala kukiddiza Mukama. Amiina. Simanyi oba keekadde kange. Kale keekadde kange luli wampisaawo gwe nadduse wano emisinde. Asembayo mikwano gyange. Hello. Yes, bazwe Pastor Jeje. Amina. Omwanguzi waffe Yesu yazuzwe. Amina mukwano. Ono Tom Kuventinda wano. Mwebale kutuyigiriza. Okusomya bulungi ku kimu ky'ekumi ekyo kye kikibuzaabuza mu bulokoke bwaffe buno. Ate nga kiba emigisa. Naye nze kuva n'olwaleero ndowooza kampamize ddala nga n'ekimu ky'ekumi ekyo sijja kukivaako. Amina. Okay, mujja genda mukwano bajja genda balabe ekibayita blessings. Lwaki tetuzisomyeko blessings mu ddakiika zino ezisembayo blessings omukisa ogwo mukwano gw'ofuna ate mbasomere naawe abadde takiwa ng'ogenda kutandika emitwadde ebiri bye tuyize ebituwadde omukisa ennyo ogw'amaanyi. Munzikiriza mu kaseera kano bannange tuwunzikire wano si bwe kiri tuwunzikire wano abawuliriza program 214 sorry eri mekaawo mwoyo mutukuvu tukwebaza Malaki 3
3 onyolo omusanvu benefits za type okuva kunakuza abajjajja mwenga mukyuka okukyama mu biragiro byange so temubikwatanga mudde gyendi nange nedda gye muli bw'ayogera Mukama naye mwogera nti tunadda tutya omuntu alinyaga Katonda naye nammwe munyaga nze naye mwogera nti twakunyaga tutya mwanyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munyaga nze eggwanga lino lyonna wulira benefits zaakyo muleeta ekitundu eky'ekkumi ekiramba muggwanika ennyumba yange ebeeremu emmere era munkeme nakyo bw'ayogera Mukama ow'eggye obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja era ndi nenye omuli ku lwammwe so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe so n'omuzabbiibu gwe teguli kunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka bw'ayogera Mukama w'eggye era amawanga gonna gali bayita ba mukisa kubanga muli bansi esanyusa bw'ayogera Mukama ow'eggye ezo ze benefits mukwano bw'oba ozaagala wajja kuzifuna alina ozikolerera obanga ozaagala benefits eza type ezo mukwano ze benefits ezo Mukama akuggulirawo enzigi n'akufukira omukisa n'obula ne wooguteeka ate omuli n'atalya bintu byo ng'ebudde tebunnakola ki tebunnatuuka ababbi Mukama abakwata endwadde zigenda buli kyonna ekibadde kijja nga kirya ssente zo mukwano awo nno we bakola batya awo nno wekikwatirwa muzikirize mbasomere wano nga sinnavaawo kyokka tugende mu buwanguzi omuwanguzi waffe atusabire ku ssaala ojja kukozesa ennamba eno waliwo abadde ati bazinsaba katikati kanziguwe *185 *5 *10 then hash eyo Airtel ojja kuteekamu institution number 10010123 atera ne merchant code ya MTN eriwo *165 *3 hash enter merchant code 315911 oba ku Western Union Money Express World Limit abali ebweru so zijja kubanga zikuyamba kwano gwange bwenva wano ate oluusi sisobola kuzikuwanga nvudde ku mpewo n'olwekiwandiika na zino ku 0772 42 7452 ne 070 MM 98 96 ne 0784 745 052 ne 0787 060 320 manya Kisitu Patrick mikwano gyange munzikirize tukomekereze wano teeka emikono gyo mu kifuba naawe abadde yabivaamu abadde yagwa abadde yaseseetuka mukwano gwange kaseera kakomawo Bayibuli esomesa egamba omuntu aligwa n'atayimuka komawo oyimuka ate mukwano tambula olugendo nno olw'obulokozi bulungi ate naawe abadde tunaba ku lwenyigamu ke kaseera olwenyigemu olaba omukisa gwa Katonda nga gukuwanguza gamba ayimukama tonnaku olwaleero nzija mu maaso go nzikiriza mu mutima gwange njatula n'akamwa kange nti ndokose gy'amannya gange mu kitabo ekyokufa ogawandiike mu kitabo eky'obulamu oliba oyita abalonde bo mbeera omu kwabo kwebaza Mukama kubanga ondokodde ameena era ameena tusabire Saala Mwoyo Omutukuvu tukusinza tukwebaza Mukama tukugulumiza kubanga oli mulungi ate obadde naffe tukwebaza Mukama olw'ennaku 3 ze tumaze Mukama nga tuyita mu bututizi buno Mukama obadde naffe totulekerere taata era kye tuba tukusaba Mukama ogolola omukono gwo kyalire buli kino mu abadde atuwuliriza Mukama mulimu abaweddemu essuubi mulimu abalowooza nti ensi 10 naye bonna Mukama tukusaba obakyalire Mukama taata bazzemu essuubi Mukama badde bakyali mu kibi baleetera omwoyo olumiriza ekibi Mukama era Mukama basobole okwenenya bakudire taata batambulire mu makubo go taata nabo Mukama taata bonna bawuliriza leka buli omu afunemu ekyokuyiga era ekyanamutwala kuleva endala Mukama era obwakabaka bw'obulabisibwe era Mukama n'ekitiibwa kyo kyongere kuyimisibwa mu linnya lya Yesu Kristo Katonda affe omulamu tusabye amiina.
Mikono gyaffe abalungi twagala nnyo okwebaza Katonda olw'akaseera kano akabadde akalungi era akanyivu mmande ebadde ennungi ennyo ddala bwe tuyigidde bwe tulabidde ekisa kya Katonda n'ekitiibwa kya Katonda mu bulamu bwaffe nga kirabisibwa. Munzikirize mbaagalize akaseera kaffe akalungi ke tugenda okutambula mpaka Friday kabeere kalungi era obulamu bwaffe bweyongere okuwangula. Nsigadde ndi Juliet Jjuuko Jjejje wamu n'omuwanguzi waffe Rachel Katusiime. Mubeere bulungi mweraba.